that he has talked about. This court directs the state attorney to expedite the investigations, or maybe give him a last adjournment within which he's supposed to conclude whatever he's investigating. There's no jurisdiction here, that matter that was committed to High Court. And secondly, even if it were a High Court, it wouldn't, if the matter hasn't yet been caused step for hearing. Disclosure is only done at a time when the matter has been caused. You proceed? Yes, Your Worship. Amin Malendi, appearing for both accused persons in this matter. Your Worship, to go on record, I'm sorry I've been Aroma Sagra. Kweli risasi. Is 25th January available? January. Prosecution is 25th January available? Yeah, but my concern is it takes 6 to 14 days. Prison via Zoom. Ntinga muli Kitalya muli mu kooti ku nkola eya Zoom. Counsel Nakasita Sarah appears for A3, Tamale Frank. Nga Counsel Nakasita Sarah yagenda okuwolereza abuna. Our submission, Your Worship, is that the state should not simply rely on the fact that he has 6 months with Criminal case number Kaluya Faiza Rebecca Badru Tamale Frank Bernard Msonga Bernard Your Worship, Richard Philip Muka, the resident chief. Your Worship, inquiries in this matter are incomplete. The inquiries are incomplete. Yes, address court. I can see your hand up.
I think it's very important for all of us to look into So when we say free political prisoners, we are saying bring all those people that are in jail that have not going certain Yinza okuba obulamu bw'ensi eno obuvuddemu ekitali kirungi. Omuwala wa gavumenti agambye nti omusango gubadde gujja okwongera okuwulirwa oba okusoma mu kkooti eno, naye nga pulida amuwolereza taliiwo nga yandisabye omusango guno gwongezebweyo. I also want to bring it to the attention of court that Bethany is sickly. Your Worship, I think the accused person can apply for bail. Ngalowooza gwe avunaanibwa osobola okuteekayo okusaba okweyimirirwa. We are sorry for the loss of your child. The resident chief state attorney for prosecution. The accused persons are attending court through Zoom from Chigo prison. Their counsel, Honorable Shabu Malende, is indisposed. The matter is coming up at Your Worship for further action. Because this matter is very complete, we seek an adjournment. And Your Worship, briefly, we are saying that we pray that it still goes on record that accused persons, despite having been granted by court a leeway to be treated by private practitioners, the Uganda Prison Authority has refused to obey that court order. And Your Worship, we have gone ahead to petition the Uganda Human Rights Commission about the violations. But Your Worship, the process is so slow that our clients have not got justice in that regard. So Your Worship, we seek court indulgence, maybe through the administration of the judiciary, to ensure that its orders are obeyed when they are issued. Your Worship, we know that state has got 6 months within which, by law, they are supposed to conclude investigations. But each case must be taken on its merits. Your Worship, state should not use this as a leeway to keep the honorable members of parliament under incarceration. It is true, I said that the investigations are still ongoing, and I will seek an adjournment. That is true. And it is true that investigations are still incomplete. I have always made this issue clear that the law gives us a grace period of 6 months within which to investigate. And we are still within that period of 6 months. And state shouldn't be put on much pressure, but we're also trying to ensure that inquiries are expedited. To have the accused persons committed high court in this matter, but it happens. So I'll simply implore them to ensure that they put in an application for bail
if in their view the investigations are taking longer. It is not a song as they have put it. As court observed in the previous matter, our investigations were expanded and were committed so fast. So I wish to inform this court, Your Worship, that we are doing all it means and it takes to ensure that inquiries in this matter are complete. What Honorable Segvinya alluded to, the charge and caution is a statement. It's a statement in capital offenses. So, Honorable Segvinya, you really took your statement. The charge and caution was your statement. What should we take our submissions? Wekitiibwa omulamuzi kyennyamiza nti state oluyimba lwayita adjournment n'oluyimba lwa investigation nga incomplete olwabadde mu 2020 era nakati akyaluyimba mu 2021 nakati akyaluyimba mu 2022. Owekitiibwa omulamuzi kiri ku likodi nti fayiro eno terunakuloba bajjaga abantu investigations kati ziri complete banga tetwakola na statement twakola kibayita charge and caution era fayiro eno wange ogitundemu ndowooza eriwa erinnya lya Alan Ssewanjala na Segirinya Muhammad. Olwekyo kino state atukola intentionally okubeera eno nga batukumidde mu kkomera nga tubonaabona tuli balwadde. Owekitiibwa omulamuzi tetufunanga bwenkanya kugenda kubeera nga tujjanjabibwa mu private facility. Olwekyo kino state kyali mu kukola ali ku delaying tactics selunaku lwagenda kujjagambe nti okunoonyereza kuwedde naye nga ffe tubonaabona okuva 2021 okutuusa olwaleero tuli ba parliament. Owekitiibwa omulamuzi abalonzi baffe nakafiirwa entuula 10 nkyagala tukwata nga sizibeeramu ate nga n'ekitundu kyange kyetaaga representation. N'olwekyo state kino akikola intentional talina gyagenda kujja bujulizi kubanga akimanyi n'emisango egyo gitubulanibwa mipatiike. N'olwekyo tusaba state ekigambo adjournment n'ekigambo investigations are incomplete atukomye mu kkooti olwaleero. Owekitiibwa omulamuzi omulagire atukomye kubanga akimanyi talina gyagenda kujja bujulizi nga ne fayiro gyayogerako akimanyi bulungi nnyo nti titwakola na statement mulimu just charge and caution. Neyanza nnyo Owekitiibwa omulamuzi okumpa kyasa eno nenjogerako eri kkooti. Nzo omukisa gumugompadde naye olw'obwenkanya obulina okubeera mu ggwanga ne bannayuganda n'okutwaliza wamu. Tubadde tusaba bannaffe naddala state wamu ne banne basobolenga buli kaseera okuvangayo n'okunoonyereza okusookerwako ddala nga tebannabakwata bantu naddala kati abali mu kitinga ekyaffe. Tufiirizibwa abalonzi baffe bafiirizibwa services zetulina okubeera nga tubaweereza tulinga abantu be baasalira omusango nga tetwabuuza ate nga tetunaba nakukozesebwa wadde. N'olw'ensonga eyo tusaba state nti bwe kuba nga okunoonyereza kugaanyi wakiri genda maaso n'okusaba kkooti etute tusobole okugenda okujjanjabibwa ate ekyokubiri okuweereza abantu baffe nga bw'okyagenda maaso n'okukola okunoonyerezaako. Owekitiibwa omulamuzi kwe kusaba kwaffe naye yali tuyambye mu 2022 netwadda mu 2021 ebyokugezaako okukandaaliriza kkooti naffe okutuwa obwenkanya kubanga tetulina musango. Omulamuzi amanyago manya gange bampita Musumba Bernard. Owekitiibwa omulamuzi ennaku z'omwezi ze bankwata poliisi we yankwata ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogwo ogw'omunaana biseera ebyo nali nfunyemu obutakkanya ne mukyala wange era nina abaana 2 naye Owekitiibwa omulamuzi ebbanga lyonna lye mmaze mu kkomera n'ekinene ekitalya nasemba okuwulira amawulire agasembayo ng'omwana wange omu omuto kamaze okunfaako. Owekitiibwa omulamuzi naye n'akaana kange ak'okubiri Owekitiibwa omulamuzi simanyi embeera gye kalimu. Owekitiibwa omulamuzi aye nga nange nze kennyini nalwala obulwadde bw'ensigo ate n'ekitalya gye banteeka Owekitiibwa omulamuzi ewala e Kampala wala nnyo nali nfuna obujjanjabi okuva mu Byansi kiriniki naye Owekitiibwa omulamuzi okuva ebbanga lye mmaze lyonna sirina bujjanjabi bwe nali nfunyewo. Mbadde nsaba Owekitiibwa omulamuzi
kooti embeera yakiriza abantu bange banneeyimirira nzireyo nsinkana akaagana kange akamu kensigazizza mu kusi kubanga embeera mbi olwekitiibwa okunakusa. He has not sought I think now that he's represented, I guess he's F3. He's not represented. Okay, can also get an advocate and apply for bail in the High Court. Ntinga yandikuwadde amagezi ofune pleader ateekeyo okusaba ku obaolyawo mu kkooti enkulu okusobola okweyimirira. On medication, ensure you alert the medical authorities at Chitaya to avail you with the medical attention because Chitaya is well blessed in terms of medical care. Ntinga ku by'obujjanjabi fuba okulaba ab'obuyinza abatwala prison ekitalya okulaba nga bakuba obujjanjabi obusaanidde kuba yakimanyi bulungi nti balina obusobozi. Kirabika obulwadde obusirikira n'otagamba bekikwatako okusobola kuyambibwa. The fourth accused person, that is Musumba Bernard. Ng'avunaanibwa owokuna ng'ayitibwa Musumba Bernard. Can apply for bail in the High Court because this court lacks jurisdiction to hear the bail application. Ng'osobola okuteekayo okusaba ku mu kkooti enkulu olw'ensonga eno kkooti ewuliriza omusango gwe terina buyinza kuwuliriza kusaba kwo. The prison authorities are directed to provide medical treatment to the accused persons adjourned to 19th January. Nga aba prison ba About 20th. Counsel for the accused persons and the prosecution should ensure that they expedite the investigations to ensure that the accused persons are committed to High Court. Counsel for the accused persons can make the application for disclosure at High Court once the accused persons are committed for trial. The prison authorities are directed to ensure the accused persons receive adequate medical treatment while on remand. Nti omuwabi wa gavumenti avuddeyo n'agamba nti bo bakyalina ebbanga eritalinaggwayo lya myezi 6 olwekyo baddembe okukozesa obudde bonna bwe baagala okunoonya obujulizi obulumika ababaka. Twandisuubidde nti okusinziira mu mbeera y'obunkenke yaliwo nga batwala ababaka bano n'okuddamu okubakwata nti obujulizi bwali bwamala dde okukuŋŋaanyizibwa. N'olwekyo State Attorney okujja n'ategeeza nti bakyanoonyereza nakati. Ffe tumuwa amagezi nti mu kifo ky'okukuuma ababaka b'abantu mu kkomera nga n'abalwadde bavunda tebaliiko bujjanjabi. Gavumenti yandikiriza kino ekisango n'ekiggalawo nti obujulizi okusobola okukola ebirala nabo ne babeera nga bakola ebirala. Ababaka okuba nti eddembe lyabwe lityobooleddwa tebalina bujjanjabi weewaawo nga kkooti yalagira bagende nga bajjanjabibwa abasawo abakugu ekikyaganya okuweebwa ekitiibwa nakati. Human Rights Commission ensonga yazitegeezebwako naye process eri slow olw'ensonga nti nayo eyina ebizibu byayo ebyokuba nti empowerment okutambuza emirimu gyayo okuba nti erina okuyita mu process ez'amaanyi. So ensonga zonna tuzitaddeyo ku court record okugezaako okulaga nti abantu baffe ababaka tebannafuna bwenkanya era n'ekiragiro kya kkooti tekinnaweebwa kitiibwa. Omanyi kati awo twavaawo okugamba nti kanjogere ekintu kubanga omulimu gwange kiguŋŋamba okwogera. Tulina kati kuyimirira ku mazima na bwenkanya nti n'omwana omuto ayonka n'omusirikale yennyini akimanyi nti Ssejjirenya avunda, akimanyi nti Honorable Alan Sonyala ali mu mbeera mbi, akimanyi nti alina abasibe bangi eyo ababonaabona naye nga tebaliko medical attention, nga talina nawe abasuuza bulungi beenyize. N'olwekyo nze nsuubira nti kati bwe tuba nga tuli mu misango gino tuddeyo ku mulamwa nti mu mateeka babeera batusomesa tebatusomesa kuwolereza sayidi gye tuliko, batusomesa kubanga tulwanirira amazima n'obwenkanya okulaba nga bibulaka. N'olwekyo tugamba nti twandibadde ffenna n'obuvunaanyizibwa nga nabwabi bwa gavumenti mu batadde okubeera nti ababaka tulaba nga bagenda ne bajjanjabwa era ne twogera n'abasibe abalala bonna abali eyo nti yadde basibe
tubawa obujjanjabi obulungi to improving embeera z'amakomera ndowooza ffena kye twandibaddeko. That prosecution has informed the court that according to him, Honorable Sajilinya Muhammad and Honorable Alan Sawanyana are in good medical condition. Actually, he was presupposing the fact that they are healthy and not sick. And we all know the events prior to even today's date. We know very well that Honorable Sajilinya Muhammad is rotting. We know that Honorable Alan Sawanyana is rotting. We know that these are some of the grounds that court had used in the first file to give them bail. We all know that court has issued orders to take them for private medical attention, which has not been respected. So we did not need any person to tell us that Honorable Alan Sawanyana and Honorable Sajilinya are in good condition when it is already on record that they are very sickly. So we think as lawyers, it is time now, whether you are on the prosecution side or on the defense side, to stand up for the truth and speak the truth. And you'll still, it's unfortunate because the rights of the honorable members of parliament continue to be violated. And unfortunately, Uganda Human Rights Commission, its hands are tied because they have so many engagements and yet with little funding and empowerment. So we just have to keep praying and hoping and following up on the edition that we filed with them. However, it's more unfortunate that the state attorney has informed the court that he still has the 6 months. He's supposed to utilize all the 6 months to ensure that they gather all the evidence against the accused persons. We would think that taking into account the circumstances under which the 2 honorable members of parliament were rearrested, evidence was already there. So it's quite unfortunate that they are being kept under incarceration, no medical attention from private practitioners, and court orders are being disobeyed. So it's quite unfortunate. We can only hope and pray that things get better. And we know these are some of the reasons that people want a new Uganda. But Your Worship, we pray that it goes on record that despite court having granted us a disclosure order, the state has refused to avail us with those documents or any statements on the police file. In that other matter which has already been committed to High Court, Your Worship. And Your Worship, we have found it rather difficult because we wanted to interview, to have an interaction with our clients when we have access to the evidence that state intends to rely on. We wanted to have an interaction with our clients regarding the allegations in the file, but we have failed.